Zino nganena bagisimu fungize nafunya information nakurajina nga sola kujja ku kitimba kino nategezeddwa ko nti omukulu jeno Katumba Wamala ali mu buwambi makage agamu ekolo na ye kiri mirundi ebiri nkidda mu kiri mirundi ebiri nabagamba nti engeri yo kama Muhoozi Kainerugaba yanyizo okugamba nti atwali gwanga ate mu banga etali liyewala kyetuyita kudita abatamanyi kudita kwe kuwamba obuyinza nuwambiramu nababoni mungu nowe diza kubanga Muhoozi neyo siri bakimanyi bulungi nnyo nti teri muntu ayagala mutabani we Teri mtu wa Museveni baba koye da. Katiba chimanyi bulungi nyo, nti yose tiba hulu tapasira mtano wakari, chizimanyi kuno kuvideo kuhuli. Na kugamba droni za angizigi nila kuli wali. Njela kutegeza guanga. Ila njela tegeza Museveni. Njela kutegeza nchuku debu wedejo. Nebo unu wakula kuli chimwe cheta agise u debu wedejo. Butia. Mukuru kuruwa mkagoru wede. Wali musitati ya usingo kena musabolio. No we chigo, enume ye chigo. Neba kubidaba sawo neba jia. Aba kuyola yulanga, neba kutula mchitanacho no umura. Mukuru umuze nkana bijo. Onakuru ajo akawungezi. Wado kule chekucheche munu damu no ogwa. Era musiteti yao sabasawu neba kuyora. Ndezo chiba kugambi ujimanyo. Nenja na kugamba. Nti obukuru uomi ya toke. Atatu kugamba nti. Signs and symptoms. Ezi kulagati anytime from now. Genda kufaa uwezi. Tosa ula kuzanya na nature. Wakwa gobi gobi bidi. Mubuganda tuga mantio. Mtu ye na akuze miaka kastagu ye chigo. Chiba chitegeze chida kukura chi. Kuzikida. Eranja gana bawe chokula bida konti. Omu ye bebe guwanga guengede. Guja moto nyo. Negufuka wachida gara. Nekubu. Neguengida. Nekuuluka. Chichechu wanulo omu ye mbogo kufuwe kugendo kugwa kutaka. Chitegeza. Obude wago babuwede. Mukuru mubuganda kastogwe biguwa binda babisatu. Chitegeza. Eyo wasine. Wakwa guwako bibiri. Echimu wachigwa kuruwa mukaga ngugenda musabo. Echimu wachibude joku na korokisapu. Osigazize chigechi. Kitegezo huo genze. Ye pressure. Eri woje mutade kumanda Uganda. Ngo ye gano otutejia kako echifu wongo lecho. Echitayo na chigenda kuhita. Na ye kugama antia kainabili otega karaba. Agamiuka akasolo gegamiuka no motezi. Museveni akainabili otega karaba. Era tugamba nti agamyuka akasolo gegamyuka n'omutezi. Mukuru era njagala kubikira. Sina kubikira kan kutegeeza. Omanyi banda Uganda tulabira mangu. Ate tuli banyo okutegeera ebimufusigira ebitambula. Batugamba nti balina birthday. Birthday bagitambuza. Fudu baga that's not a birthday. Baga si birthday. Balo nchinga kino kiwule. Gine muluza nti nsaka. Bakitambuze gwanga lyonna. Nero kuba nti ate bakoze yakoze kikolo kyo kwagala okulepinga shiba kalungi. Chagezi ni kifuro pingi na dara. Nibateka yu muwenda mbu ya koze chikuro vile chiyo kutigati gomwana na mu kwata mumbogo. No. Muhoozi Kainerugaba ya koze chikuro chiyo kwata mumbogo za shiba karunji. Kati chizibu chiri chiti ya. Chizibu chiri wechiti. Muhoozi taina wa sura kuhita kufuka president wa Uganda. Kujonga koze chitu takundita. Echo kuwamba. Ate very soon. Chigena kube na huu. Na ya agenda kuwamba. Hatia. Aina kusoka. Buwapata tadeba jina wa singo uunji mu house service. Aina kuba tamusi. Ere nsonga lwaki Katumba Wamala otogera kati ayinza okuba ali mu house arrest kubanga bamuteekayo 2 days back na kati akyalimu jukira kimbadde mu komera basobola okuba nti nkifulumiza ne bamuteeka enkya oba n'afuluma ku media naye ngaali under house arrest era mukulu Katumba Wamala bwobanga olina omukyalo omunyarwanda gw'olina mu maka ag'okubiri omukyalo oyo abuulira Museveni ne Muhoozi buli kimu kyonna ky'okola n'ekyotambulira nkiddamu Jeno Katumba Wamala boyino omukyalo munyarwanda gubangambye ko n'omukyalo munyarwanda makago ekololo. Omukyalo oyo mbega era ndoza yagenda okuvira ko kufaako kubanga yako track yabuda bana basajja mu kimu kyebakola. So njalo tegeze gwanga nti Jeno Katumba Wamala ali under house arrest and supervised by SFC on orders of Muhoozi Kainerugaba because Muhoozi is planning anytime a coup d'etat against his family but he's a well planned coup d'etat because they know Museveni anytime is leaving the country is not feeling well. As I've informed you that this man has just fallen 2 times on Saturday and yesterday in the evening. So he's not well. So mukuru, tuchimanyi bulungi njyo mplaninga. Na ye, ensi echusa masonga nemvu bochusa. Akaina abili otega karaba. Ochitagia, otega karaba. Na agami yuko motezi, gegami yuka na kasoro. Katichiri ye muli, kubanga mwesawa ya mwewe deko. Tetucha ina budde wa mwe.
neno message njagala gende eliwa jeno mwenna namwe bannazirwanako abali mu nsiko mu lwero triangle bobango oli wo veteran and wo jeno ngochali mu Uganda ngatonda fulu magwanga Uganda nkubulya muganda wange tero binyike mu nsuwa oba otelewe ugule ekibabu ekijja ekyo si kimala okuyitawo olukwe olwasa iningiddwa jose ekibabu tafsani mutano wakalekeze siyata mzai zide nsanga bisibe ni mutapani we nga kimanyi nti ekiwulenge kye bakiganye yagambye nti saagala kuvaawo oba nkwatibwe nteekebwe mu kkooti y'ensi yonna tandika obubatebya pulesha eva ku ki tulandukuwe nga tutandika omwezi gwa June nga tutandika omwezi gwa January oguwedde jukira muwandiisa abaluwa mangi mu International Criminal Court eriyo ba individual bana Uganda abalungi okuwandika bawandika na information ebagina bajiwa International Criminal Court whereby mu International Criminal Court ne bali cognizing era ne bafuna okusaba ko bana Uganda okuba nti abantu bagenda twalibwa mu International Criminal Court muno mu yose eti bahoro tusere mutano wakalekeze mutabandi we Muhoozi Kainerugaba omuli abe kandi ho kale kalekeze kayura Peter Ereru Mugisha ono eyali wa polisi ya Florida chakulanyi center mu wepo na abalabanji nyo abateekeddwa ku nninga ekitongole kya koti yensi yonna ekibaagala bukubiringana ebisi mufungize yose eri ono bamuwandikira ebbaluwa ng'emutegeeza nti bamwetaaga mu January n'asooka n'agawumbira n'atuulaawo n'alowooza nti bamwagala bazimu bamuwali mayinda ey'okuba nti bamwagala akimanyi bulungi nnyo nti bannayuganda bamuwaabira ate emisango kigenda musinga ate ngaakimanyi nti mu bantu abamu abadduka nga baakawamba n'abala bamanyi ebikolo bye byakola bangi nnyo gye bali batudde kati kyagenda okukola bwobanga oli wo veteran naye nga mulimu ne bajeno bawo veteran genos please mutere mbinyike mu nsuwa kubanga Museveni tayagala muwaako bujulizi mwenna mu kudite eno oba mukiyinza okugwa mu kukyusa obuyinza mu very soon amazima gali nti mwegendereze nnyo ebintu ebigenda maaso mu ggwanga yeso kolwaki mula nti amagye gali deployed everywhere but most especially mu Buganda kubanga wali kimisi ky'obukulembeze ate bano bakoze futwa bakoze fuimpitibiki bakoze ekintu ekikyamu kati mwenna njagala bategeeza buli muntu omanyi nti omanyi ebikolo birungi Museveni bye yakola please tero binyika mu nsonga nabyo kisimufungize kubanga ekigenda okugwawo muyinza kifuuwa nga mukizza munda ekyo mukitegedde bulungi Muhoozi Kainerugaba ebintu byokola mukuru tebikula bisanti oyina ky'osobola okukola mu ggwanga tekiriimu singa lyagala obukulembeze nga bwe wali okirowoozaako bwandimaze sandi hasiti gye wagwa wandibadde wenyigira mu community work kyakulema wadda mu kuwamba bantu kuleepinga bakazi kukuba baana b'abantu nakutta baana b'abantu nakubawamba n'ekikulu ekira kye wakoze ekikulaga tolina ky'oli wavuddeyo n'obubaka obuwandike ne bukulema ne ku ssimu ne bukulema okusomerako bwe kye wakoze ekyamaanyi kwe kutigunjula embugo za muwala jana gwe tuyita Shiba Karungi naye naatyo okwogera ensonga zino ensimbi z'ofukumula zonna ku birthday naye ng'ate ronchi amasomero sawa zino abasomesa abambaganye okudde okusoma tebalina musaala amalwalira basawo balimu kwekalakasa tebalina musaala gw'olowooza nti ensimbi zino ziba teziyamba bantu brain za monkey mbunawo oyagala obukulembeze which is impossible tekisoboka njero tegeza bana Uganda mwenna nti ebintu bigenda maso mu Uganda nga bategese kudi teno bye binono wa manga singa kudi teno ebeerawo Muhoozi Kainerugaba program talo ya muwadde kwe kususpending indefinite kususpending constitution ya Uganda jijawo n'okuggalawo embassy za Uganda zonna mu nsi ezina abatezikkiriziganyiza na kikolwa kya Muhoozi Kainerugaba okuwamba e-government ya Uganda oba kuwamba eggwanga Uganda embassy zino mu nsi ezimu zijja kuba ziggalwawo bwe bamala ziggalawo mu nsi ezo nga n'ensi ziri ziwagirwa okuggalawo embassy zaazo mu Uganda era kino kigenda kukolebwa ng'ono yakamala okutwala nga yakamala okuwamba obuyinza kyesimenti kinaasoboka bino byonna babikola olw'ensonga tebasinziira nti babataddeko akazito mu International Criminal Court nga Museveni kennyini yeyeeterawo akanya mwebaga nti bwogoba musajja munno olekanga mwezi n'akoza International Criminal Court nga bwe yawandikira Museveni muga nti mwetaaga Museveni akimanyi nti ebbaluwa zino zibaddengayo ebbanga ddene okutuuka olubaka kyagulanyi senta mu bwazze n'ekibiina kya National Platform nekimugyamu engoni okimuleka ali ng'ali bukunya Museveni abadde akozesa bamagulu meeru okusinziira mu bitundu by'enjawulo mu nsi yonna okumukuutira akadingidi mu bamagulu meeru bannamateeka ne bannabyabufuzi okuba nti tebamuwogerako
Iranga nechi kula chiyakula echo kumanti ya supporting echi taba natu muru adamu wakaru wakamu lichenda chenda mwena ya chita koo balabari mkukwene mbani misangejo nga ye wali yetu lide yesu degwa na gamba ngendiga ya size chidya na yeka tumune tuga antia ukaleda kadada mvunyo ojida mkati kone kulida mune kulida mkofini ya maule siri de kubanga international criminal court ya mwetaga atina abantu bade bakoze sa okubanti abawe simbi okubanga abavujide simbi okubanga okubanga bogera bitongole binja olukuta musika simbi zimukeye urenso ngati mujukire taina wazija.